buli foot soldier yenna ngomanyi obadde eluweero nchiddamu buli foot soldier yenna ngomanyi obadde eluweero nzizende sekutala ati no sagale esule kubanga information na yakaga katukana mu kaboksi kange njala musanga mukitegedde okusinzira ku sources zenfunye okuva kati nga nakava ku live eno antegezeddwa akonti iso CMY ne police bagenda kukola ebikwe kweto okutandika okufefetta buli mwana yenna abadde mulumbe lw'omugenzi Jakana nadduli nga banoonya ekigambibwa nti pisto ya mukulu majambe ebuzeeko batandika okukwata buli foot soldier yenna bamusibire n'ebikolo bagisibire ekitali yagitawumira ntungo ate kino kigenda bo access ku buli kibadde banoonya okujja okulumba ekitebe kya national platform okukikebera n'okukyaza okutandika okitika mbibaagala mujukire kintu kino ndoza kibadde kiruke resonant anti wiki eno yenyini gitukuba mabega oba gitukuba mabega omu kuba gatekeepers abakuuma ekitebe kino yakwatibwa emisalatu ku ngenseera ba ne batwalibwa n'atwalibwa na katana tebwa so kati information eze nga bukyali buli foot soldier ina joli ngomanyo badde mulumbe oba Jakana nadduli eruweero nkubuulira soka oliemu ewa wekweke mu for a while namwe bannamawulire ba national platform basinga bungi mujeke simu zammwe musoke mweko kumufuwala otherwise chikweko tuchigenda kujia semu waine iso biba chiridi nzine police njala tekezo mkule mbizu wafumati chakula nji sentamu yonajo li muamerika naba kule mbizu kundi nabo insasa getu guiri de ebitongo lomuli police iso ni semu wa bila gide ekitebe cha fechigenda kuwazi by all means kubade banu nyaka access e ingila munga tibajina bakati loku banti ono baga antipa pisto ye guzi muka funga no kano baga la kutanika kunonya anti abana ba national platform na abade wa food soldiers food soldiers biba vude ko piste no kubula oluvanyo lokuba majabe no mulekana mu plan ka mukoyo so bategeza mwe na kupango e foot soldier ngo badde ko eluweero please musoke mu jeka masimo gamwe musoke mu bulene ko sili musoke mu etole muko e bangeli wala otherwise e bila tegena kubera no nchi kulegendo kudako okusaza ku information ye funye ko nakadda kati so motegedde mugana eke ai mukulembeze e yekolera sama Uganda sky soldier nabala mwe naba mwe namwe nabadde yo mwe nabala abatakola live mwena bategeza mushoke muliemo ewa nega bakulemezwa national platform okulu nyanzi center mu roba chagwanyi center mu SG na bala mwena mutegere nti abana bano police gena tani ko bakulaki koko tune office zigena kulumbiwe sayo na okujonga bakijiyo kuja kwe bagenda kosa katekta gandi bagenda kunonya pistol ya majambele jabali nayo irando za majambele open the avulina gama anti agenda kunonya agenda ku MLMS energy ino kuba mu national platform atenga bakitegeza bajja chikola bange bagenda gikozesanga kutiisatiisa abantu so mutegedde bulungi nnyo yasobola kinkomyewo mbategeeza information badde sitera nnyo okugira obanga mmaze okukola ekintu ekyo so mugana katongole Julius nabala mwenna bakola ku media n'abaddeyo ngo baddeyo okulwa mugenda okuziika omugenzi Jakana nadduli please simu zigyeko soko obulemu okukoba nnyo wa wiiki bannaku osokola bembera nga bwetambula otherwise bagenda bano nnyo mukuomu nga nekite bagenda kirumba mulinnya ly'okunoonya pisto ya majambere atolode yabagambye nti walu we mirambe kigendo kwa obena obesatu so mukirindi naye ngabe tugamba nti ensi tekwemaza obwongo obutono bumenya nyini byo bumenya nyini obwongo obutono bumenya mutwe kino kye bagenda okukola manyi kye tuyita spark tekiva wantu wanene nyo kiva wantu watono nyo ate wandikola ekintu okulumya omulonzika oyabemu yabekkiriza kino kye muyinza okukola okwagala okuttayo abala basatu obo kulumba ekitebe kya nnupu obo kukwata abaana ba nnupu wayinza okuva embeteza kuba ffe tulinze essaawa yonna tulinze essaawa yonna mukitegedde kulungi tulinze essaawa yonna kiki ekigenda okuvaako embeteza kati bambi mwenna ba Bobi dayihadzi baani mwenna bali ku ground please eno message bwenkola video sitera kudda nenjagadde ebbagamba nti information maze ofuna no sekyuitala ati nzije mbategeeze mwenna ng'obadde luweero lwaleero please soko liemo ewa for days simu jijeko obo ine simu la jibo communicate ngana abantu bo todda moko esanza ko kitebe obo ko esanza ku mukolo gonna meanwhile obudde bo busoke wako nenga police ja kujja ekole search ku kitebe kya national platform olde mu kuba mu kote kile kimbizo kibade ki planning banonya kuba oli anga bade balonya spark ingeri je bevini ngamo kitebe no kwata abana banu ko basigadde bonna bachalia obutala so no bategeza bulonji nyo mutegere mbategeza bulonji nyo kyala mutegere kintu kino kalimu kasalemo mukateke ku platform za abantu.